nyana kwenye zituuka, amini zine nyana kwenye zisigateyo, singa zikuwa kunga tibakutadee mundaga. Chema nyi cheneka kasa, yo bajajiza uja, kubanga baluvu, tebasuwa kubeda, unewe nyi tibaina milimu. Ateba ina milimu. Mundaga nene, tuwa alaba nako, kwebali. Abasaja mama kampa, tibaina milimu, elano umaro imini zene ndagaano, unaba dawe ni mafuka batrafika. Neono kubanti fenga abana, abe mpisa, abali patriotic yelie guanga, tituwa gara tuku kusa. Nisongaruwasi tuandie taze, egwanga ligobelelewo bufu wa mateka. Wabawo agreements sobe ndagaano nga zino nga sokolo zembulesinga okutaasa okubageininga ku ddembe ly'abakozi naddala bali mawanga amalala zibirenga ziwa ziba open nga atenga ne agundi z'abakozi zo provisions z'abakozi ziba public si munkukutu ensonga lwaki tuvayo public nze abantu betu kikirira wano bali Saudi Arabia bali Dubai bali mu nsi ziri endala twagala ministry eveyo tunnyonnyole kiki kye bazaako era mu nnaku zino ennya ze boogerako amini sigaddeyo kiki bagenda kutuyita oba tebatuyite oba tebatuyite then should we go on tugenda mu lutalo luno tukirize nti abagenda mu lutalo bakulirirwa abaana abafudde babeeko engasi tetuyita benefit at least omwana afe amanye nti nkomezeddwawo Uganda oba omulambo gukomezeddwawo famire yewerwe obukadde obutaka wansi w'abiri ti omwana kale yafudde accident batandikirawo abaana bamuleko babankuba kyeyo bali mu bbanga afunde nacho to natural death abeku wachi recover estimatedly away with families ne families zile kedwa mubanga chokange gwanga lige na maso okufuna omusimbi omunji nenga tili nachiriza ba eri bantu bano chirekeza bali mukoze saba naku babe exposing da ne babe kenenura after they expose them home and away babe exposing ewakane muchibira muchibira tebaina ya yamba ne wakati baina milimo eyo exposure total exposure jate ne baba komiyeo bali vulnerable tebaina bafuna hard landing agwa kuchikalu taina wasobola kwekwata nolwekyo waba na soft landing eyogeddwako naddala mu ndagaano ebisigadde bijja tusangayo tusobola okwenegotiatingira nga abakozi tusobola okugenda mu labor courts mu dispute centers okola counseling and guidance eri bannaffe singa tuweebwa obwetwaze